yagamba Monica afudde atya. Ntakomintinze suicide avudde waggulu ku Kizimbe n'abuuka n'agwa wansi. Akatambika n'akatambula. Okakasa y'oyo Monica abuuka ku Kizimbe kuba kati gwe omumanyi. Oyo teyali Monica, kuba Monica kaali kawala katini nnyo ng'ate ka brown nnyo naye yali mukyala nga munene muko ng'ate namuddugavu. Ekitegeeza akatambi ako akatambula ku mitimbagano nga kalaga omuwala abuuka okuva mu ddinisa n'agwa. Gwenga sister we okunfaminga mbo oyo teyali Monica. Oyo teyali Monica. Kuba mara okulaba akatambi nkubira brother wange ali Dubai. Namugamba nfunye amawulire nti Monica afudde. Ngangamba nedda tekisoboka jjo twayogeddeko naye ekiro. Kati brother wange yali ku mulimu nangamba kansooke nnyuke ngende ku polisi. Ate olwatuuka ku polisi we bamutwala okumulaga we bajja omulambo gwa Monica. Ng'ekizimbe kya njawulo nakiri. Nga si kyekino ekizimbe kiri mu kavidiyo. Nga si kyekyo kyetulaba kati mu kavidiyo. Ekizimbe kyennyina musimu kyebandaga kya njawulo nnyo naki. Waliwo amawulire agabadde gatambula nga galaga Monica abadde Dubai ng'ali mu overstay wabula ng'aweereza ssente boyfriend we eyakuba embaga omukazi omulala. Ebyo bimanyiiko. Ebyo byonna nabirabye ku social media. Naye nga Monica talina ssente ze yabadde yakoze ntasindike. Lwaki oyogera bw'otyo? Tewali ze naalabye ng'ate okumpi nga nze abadde amuli ku lusegere. Ate teyalina boyfriend nti oba omwami. Ate lwe twagenzeeyo ku poliisi ne batugamba nti abadde mu overstay. Nze ku lwange kye ntegeera nti omuntu ali mu overstay aba takola. Kati neewuunye gye emyezi ena. Sente zeyadde asindikira omwami. Monica abadde eweeru myezi ena gyokka. Yagenda mu December mu wiiki yennyini eya Christmas. N'agenda. Kati nze ku lwange ndaba batambuza amawulire ag'obulimbo okwonoona ekifaananyi ky'oli. Kuba omuntu oyo akagenda myezi ena. Tasobola n'okuba yagenda. Aba president Dubai abantu bakolera sente nga mmeka? Tusinzira akola mulimu ki? Tuwa omulimu ogusinga okuba ogw'ebbeeyi e Dubai. Mirimu gye mutwala. Monica yagamba yali akola mulimu ki? Agenda kukola mu supermarket. Supermarket wasasula sente nga mmeka? Supermarket mulimu emirimu mingi. Mulimu kirina. Abo bamanye Dubai bali mu kakadde. Kitegeeza myezi ena ze miliyoni nnya. Myezi ena ze miliyoni. Ate tasobola kubanga wafuna miliyoni yonna wagiweereza gyetalyako. Kitegedde. Ate wano n'obulamu bw'abadde abeeramu kitagati abadde yeekositingako. Yesaasaanyaako ku musaala gwe binyambala. Ebifaananyi ebitambula biraga nti Monica teyali mu mbeera ya kutulugunyizibwa oba mu mbeera ya kwerumya. Ebifaananyi bu video ndoza nayo wabulabye. Bu video bulaga muntu abeera mu zi woteeri, muntu asira eyinga, kati waba yakagenda myezi ena, tosobola kusira eyinga, n'oweereza miliyoni nnya mu myezi ena okutuusa okwetta. Kitegeeza ekyasuusa edindi nno, bana bagamba mbu alabika yetta, baalidde ssente ze, ekyo kiba kifu. Kivuula ba famire ebuuza, Monica ki ekyamusse? Kuba omuntu aba amazeeyo emyaka esatu ena. Osobola okugamba aweereza ssente bazimbe ennyumba n'omwami we biki alabe byonna biwedde naye myezi ena kiba tekisoboka pulezidenti. Kitegeeza kyo nga Monica yali yagenda mu December. Omwaka oguwedde. Omwaka oguwedde. Aba tannazikola kuba kati mu gwakutaano. Ate yafa mu Idi yafa mu gwakutaano. Mmeeyi nga lumu. Hello? Yes, Sebo wa CV wa cha Sebo? Mbade njagala twogere ku bintu bya Monica eby'okumuzza. Kuba batuwadde no week ekitegeeza Friday wetuukira ssente zigenda kweyongera. Anti kati ne tusalawo ki kuba bw'osuubiza ng'ekintu omuntu takirabawo oba tolina bukakafu tugenda mmuleeta. Sente we ziri tugenda kukola tutya? Ko sababu nzilikuja dangawe yada wakati mbiya mkambi ya sente katipake na zuhu ori aje. Ono mwami yali mkama we weru.
Anti nze nadde nayogedde naye n'angamba engeri gye kibadde ekisiibo buli muntu akaaba obwavu ng'alinga ndaga tagenda kunnyamba kuza mukozi we wano. Naye nze no webinaagaana nja kugenda mu bamawulire. Olaba otya nga tusinkanye akawungeezi ne twogera fenna? Kale. It is the final channel, Be in the Know. Ngabuli njo tubeerawo okuwa updates ez'enjawulo. Olunaku olwaleero tubadde wano ku Calvin Kayanja, Immigrant Care Services, Mutundwe, mukulu Calvin. Wetusanze omukyala ngaze ku nsonga za Monica. Ye Monica mama? Monica Kalungi. Akatambi akabadde katambula nga kalaga omuna Uganda eyafiire Dubai nga abuuse okuva ku Kizimbe. And ono ye sister we anduza katandike naye nyabo je balikwa akazi nalo kuboka kwato boyogerengo tunabunzi mu kamera bajja kwa basobola okukulaba amanya kafe amanya abamtampirirwa Aroniasi sister wa Monica Kalungi mpirirwe Aroniasi enya sija sobola lyogera naye ensonga za Monica zibadde ku internet mwamanya dinti Monica afunde Monica twamanya kuyidde ku makya zaalinga saawa ssatu. Ne wabaawo omwami ankubira yali mukwano gwa Monica n'angamba otegedde ekibaddewo Monica afiiridde Dubai. Era olunaku lwanategeera. Ngenda okubiteekako ku ssimu nga yatandise dda okutambula. Nga balaga nti Monica afudde. Omwami oyo yakuweereza kyo okugamba nti Monica afudde. Oba lwaki yakukubira essimu mwali mwogerako nga Monica tannafana nga Monica tannagenda weeru essimu ye yali yafunyemu obuzibu nkati akozesa ku ssimu yange okwogera n'oyo omwami kati omwami bw'afuna ennamba yange nange nensigaza eyiye nga ne Monica agenze kati yali taddamu kwogera nange okutuuka ati olwo olunaku lwe yankubira yasanganga ne ku ssimu njogererako n'enjijjako n'addamu n'akuba ne ngamba kankwateko ono omusajja kwe kungamba nti Monica afudde. Omusajja oyo yali ayita atya Monica? Omusajja ye yannyonnyola luvannyuma nti yali boyfriend wa Monica. Monica yabeeranga wuwo nga tannagenda? Monica yabeeranga nange. Ayina we yali abeera n'atuusa akadde n'avaayo n'abeerako nange. Era n'ebintu bimu eby'omu nyumba yabireka ewange. Monica nga tannagenda bweru, tannagenda Dubai. Kansoke mbadde nkuvuze supidi. Muli abaana bameka? Ewaka. Monica ogambye sister. Abaliwo kati tuli abaana mwenda. Monica wakomeka. Monica yasembayo waka wa 11. Ye wa 11. Naye abalamu muli mwenda kitegeeza abalala baafa. Kati tusigaddeko 8 abalala baafa. Ogambye omwami akubira akugamba Monica yafodde. Kikya kyakuwoka kasandi Monica yafodde. Omwami talina kyeyamba wabula bwe nagenda ku masimu ku mutimbagano atya kwe kulaba ebifaananyi bya Monica ne passport. Awo we mbadde njagala okujja nga mmanyi omwami oyo yakuwa akatambi kuba ffenna kye twali twebuuza bannayuganda bangi bafiire ebweru naye obwangu bwa Monica okufa akatambi abuuse ku Kizimbe afudde passport n'ebifaananyi bye ne bijjirawo pulezidenti anti tekyakwewuunyisa kati tubadde twagala kumanya akubikidde afodde yagamba Monica afodde atya ntakomintinze suicide avudde waggulu ku Kizimbe n'abuuka n'agwa wansi akatambika n'akatambula yeah. Okakasa yoyo Monica abuuka ku Kizimbe kuba kati gw'omumanyi oyo teyali Monica kuba Monica kaali kawala katini nnyo ng'atye ka brown nnyo naye yali mukyala nga munene muko ng'atye na muddugavu ekitegeeza akatambi ako akatambula ku mitimbagano nga kalaga omuwala abuuka okuva mu ddinisa n'agwa gwe nga sister we okunfaami ngambo oyo teyali Monica. Oyo teyali Monica. Kuba mmala okulaba akatambi nkubira brother wange ali e Dubai. Namugamba nfunye amawulire nti Monica afudde. Nga ngamba nedda tekisoboka gyo twayogeddeko naye ekiro. Kati brother wange yali ku mulimu n'angamba kansooke nnyuke
ngiende ku police ate olwatuuka ku police we bamutwala okumulaga we bajja omulambo gwa Monica nge Kizimbe kya njawulo na kiri nga si kye kino Kizimbe kiri mu kavidiyo nga si kye kyetulaba kati mu kavidiyo Kizimbe kyennyina musimu kyebandaga kya njawulo nnyo na kiri Monica amawulire agadde gatambula njagala osooke otuyambe okumanya ekituufu waliwo amawulire agabadde gatambula nga galaga Monica abadde Dubai ng'ali mu overstay wabula ng'aweereza ssente boyfriend we eyakuba embaga omukazi omulala ebyo bimanyiiko byonna nabirabye ku social media naye nga Monica talina ssente ze yabadde yakoze ntasindike lwaki oyogera bwotyo tewali ze naalabye ng'ate okumpi nga nze abadde amuli ku lusegere ate teyalina boyfriend nti oba omwami ate olwo twagenzeeyo ku poliisi ne batugamba nti abadde mu overstay nze ku lwange kyentegeera nti omuntu ali mu overstay aba takola kati neewuunya gye emyezi ena ssente zeyadde asindikira omwami Monica abadde eweeru myezi ena gyokka yagenda mu December mu wiiki yennyini eya Christmas n'agenda kati nze ku lwange ndaba batambuza amawiira ag'obulimba okwonoona ekifaananyi ky'oli Kuba omuntu eyakagenda myezi ena tasobola aba president Dubai abantu bakolera ssente nga mmeka tuwa omulimu ogusinga okuba ogw'ebbeeyi e Dubai mirimu gye mutwala Monica yagamba yali akola mulimu ki agenda kukola mu supermarket basasula ssente nga mmeka supermarket mulimu emirimu mingi mulimu kirina abo bamanye Dubai bali mu kakadde kitegeeza myezi ena ze miliyoni nnya myezi ena ze miliyoni ate tasobola kubanga wafuna miliyoni yonna wagiweereza gyetali yaako kitegedde ate n'obulamu bw'abadde abeeramu kitaga nti abadde yeekositingako yesaasaanyaako ku musaala gwe ebifaananyi ebitambula biraga nti Monica teyali mu mbeera ya kutulugunyizibwa oba mu mbeera ya kwerumya ebifaananyi bu vidiyo ndoza nayo wabulabye bu vidiyo bulaga muntu abeera mu zi woteeri muntu asira eyinga kati waba yakagenda myezi ena tosobola kusira eyinga n'oweereza miliyoni nnya mu myezi ena okutuusa okwetta kitegeeza ekyasuusa edindi nno bana bagamba mbu alabika yetta baalidde ssente ze ekyo kiba kifu kyobaola bafamiry ebuuza Monica ki ekyamusse kuba omuntu aba amazeeyo emyaka esatu ena osobola okugamba aweereza ssente bazimbe ennyumba n'omwami we biki alabe byonna biwedde naye myezi ena kiba tekisoboka pulezidentidecemba omwaka oguwedde aba tannazikola kuba kati lulimu gwakutaano ate yafa mu idi yafa mumeeyi nga lumu yakugambako Monica nti ayinamu obuzibu bwonna ayinamu okusoomoozebwa kwonna ayina buzibu bwe yali ambuuliddeko bwe yali ebweru eyo wayogerangako naye nga alaga atya banne ebiki twanyumyangaku WhatsApp nga Monica alaba nti atambuza bulamu bwanyumirwa kuba yali talese mwana nti ayina ekizibu kyonna nga Monica akulaga ali bulungi kati wayogeddeko ku mwana Monica agenda atya kuba ogambye we yali tanagenda ayina omwami gwe yali akubira ono omwami eyankubidde essimu ye mwami gwe yayogeranga naye ku ssimu yange ngenda okulaba nga amusindikidde ne visa ngamba no Rita n'obitwalanga ebyokusaaga naye ngenda nze nali ndowooza byakusaaga kati n'amaliriza n'agenda mu kyalo oyo mwami era n'amusindikira ssente n'agenda mu kyalo n'asiibula maama n'akomawo yakomo nga leero ekiro enkeera ne bamukubira ne tumusindika n'agenda ekitegeeza omwami oyo ayinza okuba ye yali boyfriend we wano kuba waba yamusindikira ssente agende mu kyalo Monica yagendera ku visit visa Dubai teyagendanga mukozi osobola okuba essimu y'omwami oyo netuwulira president Monica abadde akozewo ne development yonna ye naye president myezi ena oyinza kuba okoze eki kisoboka ebintu bisoboka ng'okoze eki ng'okoze eki mu myezi ena kisoboka nno ate talina kyeyakoze
Nenga kubutambi ndaba bagamba famire yalide ebintu bye. Nenga tetuyina kyetwalidde yadde yadde musimanyi yatusindikira sente tuzimba apartment. Nenga tayina sente zadde yatusindikidde mbu ate yawo omwami sente. Monika tabadde mufumbo. Era mu myezi ena tosobola kuzimba apartment. President tukoledde emyaka. Tukoledde emyaka ojja kuteeka mu lawudi. Omwami yali yali sirimanyi. Nabako gaizi. Simanyi linnya lye. Hello? Yes, sebo wasiibye otya sebo? Mbadde njagala twogere ku bintu bya Monica eby'okumuzza. Kuba batuwadde no week ekitegeeza Friday weetuukira sente zigenda kweyongera. Anti kati ne tusalawo ki kuba bw'osuubiza ng'ekintu omuntu takirabawo oba tolina bukakafu tugenda mmuleeta sente weeziri tugenda kukola tutya? Ono omwami yali mukama we bweru. Anti nze nadde nayogedde naye n'angamba engeri gye kibadde ekisiiba buli muntu akaaba obwavu ng'ali nga ndaga tagenda kunnyamba kuza mukozi we wano. Naye nze no we binaagaana nja kugenda mu bamawulire. Olaba otya nga tusinkanya akawungeezi ne twogera fenna? Kale. Sinzira bwe mpulira. Nze nkoze production emyaka egimala kitegeeza sound ngimanyi. Oyo tasobola kuba boyfriend wa Monica. Ekyokubi yalaga nti ali mu office. Oyo akukusa bantu. Ateeka okuba. Oyo. Kunze nyinza okuba omukyamu. Kati ngayagala kukyeteekako nti boyfriend we. One. Bw'aba agamba nti omuwala ono alina bose we. Atenga kogambo ni Monica abadde tabula. Atenga aba ne police echarejinga nti Monica abadde mu overstay. Bosi weki era abadde akola wa okutuuka okubeera mu overstay. Nze ngamba n'abasajja bakitegeka nga batwala mwana wa maama kubaako kye bamugyamu. Kuba tosatwala muntu n'osulaga nti abadde akola nti alina ne mukama we ate poliisi yagambye adde mu overstay. Okirabye? Bateekwa okuba nga bamutwala okumugya wano nga baali balina ekigendererwa. Nze kye ndaba. Okimanyi nti kisoboka nnyo? Nze kye nalabye nga. Kuba ono waba agamba akatambi kali si Monica. Wabula ke katambula. Twewuunya obwangu bwa passport okujja abannayuganda bangi bafiire. Yegatta katambi. Passport yegatta etya katambi. Nakigamba wano ne nkugamba nze bwe ntunuulira akatambi kano ne bino ebijja bitambula waliwo ekituufu. Waliwo ekitali kituufu ekitambula kye baagala okuwayidinga ku nsonga eno. Ne nkugamba noonya ku famire yekkiriziganya n'akatambi kano. Lwaki kaavuddeyo mangu? Gakala gakali kodingidwa abanayuganda babadde babeera n'omuntu ono lwaki tebaava tebannavaayo lwaki tebaliwo tulaba passport ani yagitta katambi ate ne tutalaba bifaananyi bya mulambo mutuufu. Wano mu Uganda oba mu nsi yonna buli kimu kisoboka ate munayuganda munna asobola okutuusa ku kintu kyonna. Asobola okutunda. Ekirungi nti okolera medical we wanya blood group yo bamanya bye bayinza okuba nga bakwetaaga. Kati oyinza kukakasa nnyo nti omuntu alina mukama we bweru. Mukama we mutwala bumu kigwe bweru. Nenda musajja Muganda nze era njogera naye mu Luganda. Kati mukama wa muntu si oyo Muganda ali ebuwalabu nga ye employee ng'omuntu. Ye abadde kyokka nasoose ne nkubuuza Monica alinawo ku development yonna nti tewali. Ate ngamba otya nti omuntu abadde n'omulimu ate ali mu overstay ng'ate ne famire yalijinga badde takolanga. Nze nagenze okulaba nga kino ekintu baali bakitegese kuba bulaza wange agenda ku poliisi bagende mu rumu y'omuwala mw'abadde asula ng'ebintu bwe mwebiri essimu y'omweri ne passport mweri ekitegeeza nti bakikola bakigenderedde.
Ono mwami agamba nti ye bosi wa Monica ebweru. Mm. Yatuwa ennamba. Malo kwataganya ne brother wange atuukayo polisi emtwala ku Kizimbe. Omwami olwamala okumanya nti batuuse ku Kizimbe teyajja kubalaba. N'essaawa ya kaakati teyamusinkanako. Naye bwe njogera nabe eno ng'agamba sindika brother wo twogere naye. John amugambye sigenda mmusindika kuba n'ekitegeeza so omutegekera ne bamukola ekikyamu. Ng'abigoberedde nnyo. Brother ngu olwatuuka ne polisi ku Kizimbe omwami teyavaayo. Era passport bagijjajjo ku polisi ng'ebawadde certificate. Kweyabadde. Kino ekintu kirimu okukusa abantu. Kirimu n'ekigendererwa ekirala. N'ekigendererwa eky'okubaggyamu oba ebitundu by'omubiri. Kati ekiriwo ekikuleese wano ewa Calvin Kayanja. Kiki? Nze ekindeese wano. Nalabye bano abaami bakumbuzaabuza. Mami waffe mukadde mukyalo talina weeyambi. Ne ngamba kansawo nzulukire wano ewa Calvin Kayanja asobole okunoonyezaawo ku buyambi. Era buli muntu sekinnoyo yali eyo muyinza okulowooza Monica be bamwogerako sente yaziwa omwami aba famire bize naye ng'amazima tetulina yadde n'ekikumi kye twafunye kuba yali tanakola talina sente ze yasindika. Nsaba omuzira kisa yenna yenna pulezidenti w'eggwanga Mama Fina MP wa Bright Lwamira mankusaba taata yamba ono omwana mwana wa kitundu kyo buli kayambi konna nkeetaaga tusobole okuza omubiri. Monica we yagendera yaleka omwana yalina emyaka emeka? Monica abadde alina emyaka 23 abadde tanazaala. Yadde tanazaala. Ennamba eyo y'omwami oyo gw'okubyeko yes, n'erinnya ndabye tolimanyi kuba nsomyeko guyizi. Agambye n'erinnya talimanyi. Sirimanyi. Omuntu agende ebweru naye nga President, bino sibyo bintu by'oba okubiriza abaana Uganda. Kuba abaana Uganda ddala ab'e Dubai waliwo ekizibu ky'aba agent. Nawulira nti agent akujja wano ng'akutaddemu kasente n'akutwala. Bw'atuuka eri n'akozesa emirimu egy'enjawulo nga passport agikutte. Ani kakirabayo ate no si yateekamu. Olwo agent naye Muwarabu aba yamutaddemu kasente. Kati gwe yene yefula ya kutaddemu kumbe Muwarabu bateeseza nti twagala kidini ye twagala kino. Monica yava wano ngalimu. Yali asomye mpaka ki? Abiri mwesatu oba akamala university. Yamala senior 6 n'alekerawo. Naba ng'akola ki wano? Yadde akola. Ng'akola ki? Mu mahoteri. Obutambi buno obutambula ne bagamba abadde malaaya. We yali wano e Uganda walabako obutambi bwe butyo nga buli wano Uganda. Kye nsobola okunnyonnyola nti Monica badde bano abawala kwegamba ng'obulamu bwe nga bw'omanyiye gwe last born tolina kikutawaanya bw'oba n'emitwalo kumi ajja kubiragamu genda batwalako auto eyo tegeka abaana tugende anganyumirwa obulamu naye nga Monica teyali malaaya nti yali yeetunda ebyo bamutaddeko obuteesi kwonoona linnya lye ng'amaze okufa. Kati ono akugambye nti nno bosi we ye yakugamba Monica yali akola mulimu kye nze agamba yali akola mu supermarket. Mu supermarket ye wagambye supermarket. Anyway, gwali yalaba ku the final channel. Tujja kusaba kuba omukyalo n'ekimuleese wano ekisooka. Mwetaaga obukadde 10 n'abomeka? 18 n'emitwalo 2. Obukadde 18 n'emitwalo 2 okuzza omulambo. Ekyembi baba wadde wiiki naye ndowooza esobola okusukkawo okusinziira. Batugambye bw'esukkawo, batugambye kasita zituuka nga 15 tetumugyeyo. Bagenda kumugya mu mochari eya gavumenti, bamuteekemuyo okusasulira. Mbate buli lunaku osasula nusu bitaano ez'eri gye mitwalo 5 egya wano. Mutuyambe, muyambe sista wa Monica. Ennamba ye y'essimu. Waki togigaba wano. Wali wano. Genda gigaba. Gigabe nani. Genda ina sawolo tu wa buyambi. Enamba yange ya Airtel. Eri 0752. 0752. 83. 83. 08. 08. 02. 02. Ngera eri mmanya ga Mpiriro Aronias. Mpirira Aronias. Aronias. Aronias lya dini ki? Ndi mukulisitaayo. Siriwulira akamanyago sigawulirangako. Naye agwali eyo ku the final channel osobola okuyisaako obuyambi
nga oyamba omukyalo ono okuza sister we. Mawulire ga nnaku naye president ndowooza kati waliwo step z'ogenda okutekinga nga Calvin Kanya my great care services ekisooka nze mbulidde essimu omwami akulaza ali mu office office era gye mbulidde nga tesobola kuba office nti eri quiet ngene eyo office eraga nti erina activities genda maaso okusinziira ku surrounding eriwo nze kye nsuubidde nti akukusa bantu kye nsuubidde nsitebereza butebereza osobola oba tokukusa naye ngaye wasazeewo okweyama okuyamba omukyalo ono ate nga kati kirabise ng'ekitandise okumubuzaabuza kubanga omuntu wajjira mu kamera kitegeeza alemereddwa wagendako kwe abantu bonna mu mawulire oba osoose wano nagezaako kwe NTV oba lwali Friday ewedde nengendawo nentuukayo nenjogera n'owa reception namunyumiza njagala ku mukyala Farida n'akazibwe nsobole okumuyitiramu ensonga zange nga noonya obuyambi nangamba omukyala teyakoze ng'era kituufu ndaba teyakoze kuba ne ku screen zaabo kwaliko repeat kye nzijukira obulungi yali mwami Lwasa ne Farida nga yamukyazaako edda kuba bye nalaba kati mba afuluma bwe nti musanga mu parking ng'omukyala nga bw'ommanyi omuntu obaotera omulaba oba omumanyi ng'amuyita anti ng'amusanga mu mmotoka ye yampa obudde bambi ne twogera nemugambadde njagala twogereko ku story ya Monica kalungi nangamba nemugamba kakatambi akatambula si kakamuganda wange kwe kumbuuza nti olina akatambi akatuufu nemugamba nedda batugambye eri e Dubai engeri gyali abawarabu bali mu break ya Idi naye nga ku mande bagenda fulumya report kati nemugamba bwe naaba nfunye akatambi akatuufu ngenda kujja wano ebyobulimba tumenyewo tulage ekintu ekituufu kati ekyamazeemu amaanyi jo bagenze ku poliisi death certificate ne bagifuna naye nga poliisi yeeri yaganye okulaga kamera z'ekizimbe kati nga sigenda kudda ku NTV siyina akatambi ke nasuubiza omukyala nengamba kanzijo wano omwami Calvin asobole okunnyamba yo death certificate ng'ekonfaminga nti ono yafa atya Birimu Luwarabu sigenda kulimba nti ndomanyi Birimu Luwarabu bwe waliweereza ani bali mpereza ku simu mbiina ogenda bimpeerezaako WhatsApp nsobola okuteekayo details ezo zimanyikibwe naye nga president ki ekiddako kati so kyannaku nnyo nti muganda waffe yafa ku nsonga eno ekyamakulu era kye ndaba ekiriwo tetukyayinza kuzza mu bulamu bwe naye tusobola okulwana ne tuzza omubiri gweka siwagira nnyo kya munnayuganda yenna kufa n'aziikibwa ku kyeyo era olaba nwana nnyo okola ekisoboka kyonna okulaba nti munnayuganda bw'aba awummudde oba nga avudde mu bulamu bw'ensi eno mu struggle ey'okukyusa obulamu at least tulwane omubiri gukole ki guddeeka era naye neera byokugamba nandongo bamukomyawo ne bamuziika era nagamba nti omulango gusobola okudda wano baali bagamba nti waakuziikibwayo byali byaki byabwewusa so era ndi wano nange okugatta eddoboozi bingi bino tujja tubyogera bulijjo nti waliwo agenda ze tutamanyi mu bantu abatukukusa okututwala ebweru kyannaku nnyo nti omukulu oyo bwe bakubidde essimu yatwala Monica ebweru naye ne famire temumanyi n'amannya tegamanyi naawe ali eyo beera mwegendereza omuntu okutwala ebweru bantu kati balina agenda zaabwe olaba bategana akatambi nti omuntu ono yava ku kizimbe n'agwa oyinza okwekanga nga baorganizi baazitwala mutima baagutwala buli kimu kyonna baakimugyamu ne bagatta akatambi kano ku ye bagambe nti tusaasaanye bino ffe tufune ssente so tomanyi agendas ki oba bigendererwa ki bantu bye bakulinako tokkiriza genda bweru ng'ogenda n'omuntu nga si kampani nga toyise makubo matuufu famire yo ino kugireeta ojanjulira abantu abakutwala ebweru kyamakulu nnyo bemanye ng'abantu nti ekiba kiguddewo basobole okuba nti balina we batandikira naye kyannaku nnyo nti omuntu yagenda ebweru naye nga ne famire terina weekola ki weetandikira bannange tusaasire nnyo famiri zaffe ezirinoonya obuyambi nga gwevudde mu bulamu bw'ensi oba bannayuganda banno bakukoze ebintu kubanga olwalera bannayugandaolerabayogera nogamba ebintu bino bibaamu omuwalamu byanguwa nnyo obuno naye bwe bibaamu abannayuganda byetoolola bwempaka lwe bibula omukyalo nayita najja wano naye gwe wateebereza nogamba
bino birimu aba na Uganda. Birimu aba na Uganda. Boshi weba kugambye mu na Uganda. Nze nyumya naye mu Uganda. Olabye. Kati wandisanga ngo muwalo ono. Baline nteseganya omukuru ono. Baline nteseganya inabantu abalala. Ngo mwana ono kuba muntu ayalitabona abona atali mu nyumba ya Mwarabu. Ongambo janti Yesu. Nemyaka jali mu jeta akibwa. Nemyaka jali mu banga bako kati bano bakala nyo muvubuka. Osegera muno. Myaka 2. Baba myaka 2 mwesa. Ezo oganiziba ku butundu. Zibane zinayo noneka nyo zibaza adaputinga mu bakuru na abantu. So, wali we kitufu ekyakolebwa mwanyina fe. Nenga omuzanyo gweto olorera mbana Uganda. Tetugenda kusirika ku nsonga eno ate era twagala omulambo gwe gudde wantu konfaninge buli kimu kyonna. Bwaba yava ku Kizimbe omuntu ali mu katambi nono banjawulo nnyo ate era ne Kizimbe poliisi amukyala tunnyonnyodde nti kyawukana nnyo ne ku kye baabalagana kiri Bizimbe byaki byanjawulo ate era abannayuganda abaali naye mu kaseera ako baddawa lwaki tebavaayo kwogera abantu abaali basuwa n'abannayuganda abalala bangi. Polisi yegamba mu rumu ya Monica mu yayasula mu Dubai yali bedi supesi mwalimu abalala egamba ki mbu mwalimu abanene basenguka olabye ndi basenguka oli lwafa lwe basenguka olabye abannayuganda nkikulaga era kyenagamba nti tugoyinge ddiipa mu nsonga eno ojja kusanga abannayuganda baabadde mu lukwe. Fetula bine mebatege ne bamutomere nao. Nenga imoro kasiye mutomedo rende baale ise mufu. Bobocha azanyi sabana Uganda Dubai yao. Nechila. Waluwa katambi kenda vye kumachia galero. Kambulimu mkwano go Brenda Mayos. Ngayo giro yo tukadena yega tukula kwa malaya. Banayi ama uli lega nubuga kola. Olumo izo kuluza nti ogenda kukole guli ni wakuwani. Na yika akatambi yako kaluma Brenda. Wawonde kila chengu gamba. Ndi ojia kujokole interview ngu ulagambu guli wakabi uwekundeyo. Tuba neno yetuunda na hii. Osoro foka first suspect mkuba mweba nono. Kubanga. Oluwari nukwe waga nti omwaro mbade mwetuunda na hii. Polisi eno nyabantu. Aba aleka passport ye ne simu. Nengo yeze murumu mwebali ba wangalila na ye. Olabe wetufu nya asoka. Kubange chitufu chenyini. Omwara ba musanga afude. Passport ye weli ne simu nebabile kaona bulichimucho na. Aba na Uganda mune basenguka nebavao. Beba ani abo. Itikeza mwobomu manji ango tubulile. Checha tomu walo. Mweko vidu ya likes. Ostegele. Olabe wagwe sudemu. Ya bagwe kubanga yero wachi kuvadda tayogera ndi yali amanyo muwalo baba yali awangala naye nyiso gamba bali bakolera ku bugudo meru nze ngambo abantu abagaga bakisasulira busasulizi kulengera akatambi je kayangu wamu okutambula nebe byenaze balaba omwami nga kalunji mbujali yonga akaba nze nabisanga ku TikTok nga kalunji akaba nto mwami ya wasiza ya mguri ya mzimbi de nyumba na mguri le moto kaa na mguri la boda nenebuza miezena mze ngamba chila vika bano wa bosi wa bewelu bachiteka msente mwana mwamuri ya msente neemu jakuzi sesema kati president kula pipa waka tuvenga tusoro kuyamba umucharo neemu nobu yandi wokuzo mwurango because omulambo go kiri agent. Sebo so, bakasobola sigalanga atambula. Oyinza okugamba ati omulambo gudda kiba kigasaaki. Tuba tutaasa gwata nagwa mu nsobi. Nsobi eno. Kutwalibwa. Kitegeera. Kubona Buganda ali mbizi ali mu office. Yeah. Kitegeza atwala balala. Atwala balala. Nakumanya kitufu kyenyine kya tamonika kyekyo. Ekye kyakyo. Kubuzabuzanga kusufa. Okufa kukirizibwa mu kya butonde. Wabula omuntu afuna closure. Wamanya nti muna Uganda wange yafa kino. Mchitegeza dhani ukugamba wabamuta wabakola chonachona chiba na amani mwate riba muta wana Uganda bayali ya vela na voli basenguka tebabanga na yoko tebaba parati na chiduchi kwa hata kuhiye vachile kawumso tebabi kila na bantuko na kusimo ye binatubila bie nyunga mwetega ne polisi zibibela mu nipaku watoya katambi mufote jako mtu wa mulala kubabi ya Dubai tebabita nipagamba katukagate nono fetu yiseo dilu ya fibi notubima nyinyo. Era polisi ya wagambi, ebe tuwa sabi furumi. Febe tuwi manyinyo, fe tuwa struggling e Dubai ya. No muwala yali mudwali.
nga mulwadde bya ddala nga yalwala bintu bidala nnyo olwokuba baagala okuweza ennamba yaabwe eya COVID ne bamuteeka ku COVID omulambo tegudanga nawo naye nga famire yali esonze ssente zonna pulezidenti we yagaanira emirambo gya COVID okudda mu Uganda omulambo ne bagusibirawo naye nga oli agenze ku poliisi n'akola lipooti n'abawa enguzi nga yayagala butateekaali nga cost season taga muguteeke gwa COVID mbaweeyo miliyoni lwezi ti ekyo kiyitaawo okitegeera so omwana w'abedde oba mwamuggyamu organ oba mwatonda ki obutambi bwammwe tebuhaajinga ate era ne famire ekoze eki ebyeganye tujja kubalemerako ate era teri muntu ali ku nsonga eno atajja kuvunaanibwa Kuna final channel mwabande tukusuwa kwa mkwani properties Uganda Limited, Bibo Organic, Calvin Klein and Private Care Services, Jolly Cross Rwandan Bar, Metanic Labongo Art Village ni Haji Shivumbi. Kuna final channel tujia suka wano na mula hilo. Mama katulabe, obuyambi bwonna obunajja ndamuga n'essimu yo. Essimu yange, eri 0752 83 08 02. Amanyi ereeta mpiriirwa alono yansi oba n'ekirala. Aba neetaazi asobola kujja wano n'omwami ye n'akubira n'afuna. Obuyambi ne mufunira wano. Essimu yo kw'ogigabye n'abonabo tebatudde tosisinkana muntu w'otali shuwa. Tegeera wotali shuwa nabo bayinza okuba tebatudde kati tebawategedde gw'oyogera toddamu kusisinkana muntu wantu watali nga toli shuwa kyenyinza okugamba ekyo oba nankubira njamugamba gye wano tusinkanire wano kyetaagisa kodafaino kyalo